Bwekyomanyi olumbe lwakutte dda tuli ku lumbe lwa Fangoni Hen yalukoze naye nga nabagambye abakungubazi ne baboyfriend baaganye okulya nga tebanaba kumala ki ekyasse omugenzi naye nga tuli ku lumbe. Lwaki enkoko ya Alien Skin yafudde trending osinga oluyimba lwange? Buuza bubuuza. Nato oluyimba lwange temulukola mu challenge, mukoze challenge y'enkoko eyafudde osinga oluyimba. What are you? Alien Skin sebo lwanyisa oluyimba lwange wadde gwe mukama wange. Sikutegedde bulungi. Enkoko yafudde ate oluyimba lwange luganyo trending olw'okuba enkoko. So Bafangoni Soldiers mukikole ko limbo lutambule. Uganda mwatu kinyuma yawangula musiya afuga omusajja bakukwana alwatyosoka kugana walabyo n'omukomugaga bamukutegulo kweno boyino musajja kyewunyisa ku mukomugaga labu yabakwenye mukusinga yabagaga wajja n'ogongamba ensi n'ebizibu tuli bubi balema tebanya kyakulya gwesokoleke ono kitufu yafudde komuredi yadde mulwanyi abadde mulwanyi abadde afudde tanazaalako abadde yafudde ki kibwatukira abamuwadde butwa bannange semanyi ne ku ssaawa 10 abadde afuluma geeti nange mpulira obulumi naye muyindi si Munnayuganda bagenda mwokya bookya abadde muntu bajja si yafuuka nkoko muntu pozinga nawe tolaba simanyi amaaso gakuli mabega tokyalaba fobulumi ono si muntu oyo muntu kakono tokyalaba kiki nyumiza gwakoowa kandi tewano ku bantu onda neeyo omwoyo ndabanga enkoko eyo nedda nekakono bawulirako wane mu Uganda ffe tuli fa stress tija kunimba beerawo munaye otumalako laba kati oyo yatamba maama oseka mwansobera anaye arabi bana abantu mwe mwabati ndambi n'oguluma abadde aguluma naye kakono laba badde nno ndi mu boxi badde ndooza kituufu naposinga omuntu